abakulu ne bambuuza weddira ki esebo ne mbagamba nti neddira ndiga kikolo nnyo ekyo era nsibuka mawokota embaale ne bambuuza maama we yaani ne mbagamba ekyaddala saategeera maama manyage kuva kutonga ffe tumuyita maama kikolo nnyo ekyo naye kye nategeerako mu ngalo si byangu ebyo kye nategeerako kyali kimu nti maama waffe nti muzzukulu wa Gabunga esagala buwaya esagala buwaya abe maama gye muli eyo mukole akajanja amawulire bazzukulu baloma mukubenga lezaamaanyi nga muzikubira abe mmamba mukulu tetukomye okwo ne batubuuza ekibuuzo ekizzeeko kibadde kizibu kiki ekibaleese wano kufendese muto wange nga tusaba kuzaalibwa naffe tubeere abamu ku baana abazaaliwa ewaka wano ne batubuuza omutwalo muguleese muto wange gumubadde kumpi nga busungu era n'agusiba bukolokolo nagukwasa taata kikulu nyekyo taata soko gamba omukyalo oyo aleme kwewunya byayogera byoyogera omukono agujje ku ttama obaka kati ye ali mu firingi yakayimba k'abasudde ddira omukono gwo wagegettamali gwataguyina omukono saako evivi wandinegukola n'ogwanga okungiriza okungiriza ki bakuwa engalo kitanga omulyakubira ebyuma yakutta yankola bubi nguli obote yagenda nabyo ate mukuza mayiti tebabikomyawo mukadde wange bwe bamaze ebyo abakulu ne beseetululamu ne bakwasa senga atadde ku kalukumi mu bibiri atadde ku kalukumi bibiri ne katwetolooza kasoose tutuusa wano mukyaddondo ku kyalo kawempe mukulu bwe katuusiza ku kyalo kawempe ne twekoonako mu byalo by'omu biyungu etusanze omwana omulenzi sentamu abadde yayise ne munne omuzukulu wa kalibala sendagala saako nakaayo ow'embogo mukulu ne basitudde eddigobe ne balikubako ekawempe batuuse ekawempe ne bayita ow'engabi lubega n'atandika okubega n'atandika okubega mukulu tebakomye okwo tugenze mu byalo by'ebusoga nga nobiri otyera butyeze mutyere muli omutyere tusanzeyo omusajja muwalabu ddala bamwyita muhamudu basmat mukulu ekyaddala abadde smart malidadiwangi mukulu tetukomye okwo tugenze ku byalo by'emacapati tuvuddeyo ne tudde ebwayise awo nno tunyumiddwawo muto wange agambye nti wekoneko ku byalo by'omubulo konze yo nowatera okubeerayo enfuufu ne tugaana n'okgenda mu byalo byerwakitula tebutawanye mukulu tugenze wano mu byalo bya wano omukatooke mu kawempe ne twekoonako ne nakatooke mu butambala mukulu tugenzeko ekikoko mu ggomba mukulu ne tugenda mu basaami enitusanze omwana omulenzi wa nnyama mukulu oyo nno tebatengana na bwavu na ntondo n'omwana ow'omusoga magumba ayyayabaze bonna mukulu tetukomye okwo tulabye omwana omulenzi omwana omuwala owawa nebusoga namamonde mugenze naye ayo tuganye atambula n'owomutima kakeeto namamonde tesemberezeka era bwe tuganye aisweya mukulu kkiriza tugenze mu byalo by'ebusujja wa kasujjulubinga mukulu tugenze ku byalo ebisinga tutuuseenaye byonna tubisindise kubanga obwedda bye tukwata byetusindike wa purofesa sekamwa mu kkooti eyo nno omutaka sezinya abaddewo omutaka lulimi abaddewo saako ne kaluso obwedda gwe gusinga kaluso amukwata n'amukasuka ewa kamiro kamiro n'amusuula mu kkomera eribadde lisibiddwa omwana ow'engo nabbuto abadde mukambwe ennyo bonna abagenze wa nabbuto agambye nti buli gwe gusinze agenze wa nabbuto kyokka waliwo omwana alemye asigadde mu kkooti kubanga ye bagambye talina musango gwonna mukulu ye omwana omusoga magumba naye okumanya era omulamuzi tamuviiridde ekaawo agambye nti bamutwale wano ekawempe mu kibwa zooni ekyaddala taata tusiye maaso ekkomera likusaana tusiimye maaso ebisige bisambandege kitange nkwebazizza muto wange william ansanyusizza nnyo alidde emmere ebitagambika bannaye mumukubira engala batabaddeeyo omwana alidde emmere obwedda bateeka kibuga kya sudaani ey'omumambuka ye n'asaanyaawo obwedda bateeka katuumu ye n'asaanyaawo mukulu era ku mwana oyo omulenzi kwennyongedde okkakasiza nti enkoko enkulu tesobola kwetambuza nenebuuza kati obukulu bugivaawo Wow.
kuranga ngenze senga na mugamba ntikebele enkoko nkulu mweli munda kakai ngenzo kulaba ata jisokola mwenu fejetula wanji nduze netambula yento kakati ate nkulu tesokola na kwete ambuza kakati yonkulu muji obukulu ya utapete gerekeka stange kiliza tukweva ze yuna tusaba mukama gwene bakulu vanno kama we mwavulu onji mweva letuzala mweva letugavula mweva letukutuagala stange vyo nabwe vili wabiganye wache lituli gende bila nyutupa bila ya kakajyo engalezo mwangu kama ntubange Era kitange kiriza nzizeyo muzamu gula era benjogere na benna kuzino bagamba nti ntemye otemye omulala agenda nakama nti nema kudde kati kanema kule kakati kanema nomulembe kugenza kuwa taliwo bigambo byabwe si byaffe tuli arudia tukona ko bikole wanji omulembe kugenze kuwamba kugenze kuwamba ndogelo jabo ndo linaka we kadende boy Kalende boy kati gwe nota tunula. Miaka jo si kiwati komera likusana. Era kitufu. Yeba kati komera yetaga muntu nga nye miaka. Kakati kole bwetu. Tukirizibwa wa dukunka nga bukanzi. Tukole bwetu. Kole era sima kanga. Era tanna kanga soko muleke. Ate ndo gwe twagambye ngo kuzije gulo limwazi leseka. Na kasajja. Azize ndi tujaze kozo sizabili chimu chiwende. Kakati. Etata. Tumaza kufumba kumukono kwa anja. Tukete vigambo mingi nyo. Itata. Kutuwa katandi kila kasira kawamu. Itata. Wali wu honorable minister uo butone. Mkulu. Honorable minister uo butone. Mutawa wangono. Eh. Yepama nitse kuitalewe. Badinja kalomulete maso gange wano. Mkulu mutawa wangono. Mkwate komu ungaro. Yepama nitse kuitalewe. Yepama nitse kuitalewe. Era. Akwala mu office yo HT wa Beatrice Anywa mama mabira we wawo okulira kwagenzo kubi esimu esebo ntino mama bakoyitaga ekali tichina mutawana esebo wabati bawe chityo kangambe ba culture dancers ye muri culture dancers ye muri tebuga saba wa debude tebagenze tebali nalyo roza ha bali nalya bali nalya baba bali nalya tubaleke kamono kwafete tugwazika Yakalo bikombo second we kugabira ati stop ne mwo bonyumira ukoma. Tuyisawo ya daka second kumala ye mitala ne migga.